Its associate and affiliates may not be liable for views expressed on the show. Viewer discretion is advised. Samba lo joni zo mukama, tonda ya tonda nenga ulo, ulisema zingana ya wogo chimani. Averu avera neviawe, chikatuka levyo uwanga vyo bifuma. Mbala msiza nyo menaje msiza lukubanga mulaba Media Choice Television, yenze salo ngu kankaka. Peter, ulutambi uluo, ulimba tere deko ulutandika, zina chengenda duongera koya duongere zako, Jakana Sulaimani na duli ya tudeyo kunsongeyo. Eyolwale rogeda juuliriza na amatwero gambe munneo na yagambe munne Allah yatonde ebika na amawanga mwiberenga mwemanya kati tuina egwanga Kenya mwemwite ebika simiziru tuina egwanga Kenya naye mulimu abantu abebika ebyenjawulo mulimu abachikuyu mulimu abakamba mulimu abajaluo kati bobe yemanyi Ne wayi gorukamba nga mujalu bamanya ayogera na Yesu mukamba mujalu Allah yatonde gwanga Uganda mulimu ebika by'abantu abenjawulo tina abasebeyi tina abanyolo tina abakakwa tina abakiga eh ne si bika byakwedera makobeyi omukyala bajjanga agala bafumugane n'omusajja Sheikh Khebera mu Qur'an Wanabea abantu Allah beyatugamba abantu zino kuwasulu beerera tibaliko kuchuka abolu beerera Allah yabagana bwajjango ugobolulio ngali mu bantu batakirizibwa ku bantu ya wasa ne wakuwa sente mmekato wowa eno fatuwa yange mufti buyondo tebojjanga gwena nsubuga nga mutebyayagala kuwasa mba wowa Muyonda yangala kuwasa nakiyemba mba wowa Mulimo nebirungi ebirala bingi nnyo Nego nozaala omwana nga weddira mamba Nego omukazi yeddira nsenene Nemuzaala omwana hafu mamba hafu nsenene Nego ozaala omwana bwasa omukazi nga muliba mamba mwembi Muzaala omwana piwa mamba Tali mukasayiko nakigatta abera piwa kasimba Onakulwale nga sinaba kutandika njagala okubategeezaako Nina wo mulimo omuntu yenango ino buyigirize mu bintu bya beauty ne bya saloon ojja kuba ku namba ya simu eyitibwa seya namba ya simu ya saloon z na masuba saloon z na masuba kuwadde omukisa iranga yetaaga manager w'ekifo ekyo ekifo ekyo kisangibwa kuba makake edi okuliana freedom city wenyini wano ku lugudu na masuba ngera mu bye wetaaga okuba nabyo omuntu yenayagala omulimo gw'obwa manager Ujia kwetaagisayo uigirize na dara wa certificate mkwa administering a business, uwa certificate in business administration, uwa certificate mubia beauty, uwa chite cosmetology, uino kubanga olimbitundu vye na masuba nga usula, wakatingo ina customer keyo mrunji, umanyo kutere kebi wandi kuchite record keeping, atebu ubanga, umanyo ulimi olusinga, olumu, kijja kuba kikwongera ku advantage kuba ku namba y'essimu eyo bakubuulire ebisingawo ne mu ngeri ey'enjawulo omuntu yennanga omanyi okusiba enviiri ng'oli expert singezaako sinkola ki wabulanga wakuguka mulimo gw'okusiba abakyala enviiri n'okubafaako ssaako n'oyo amanyi okusala enjala kiyite pedicure ne manicure okola mu section yeyo ojja kuba weefulira omulimu mukube ku namba y'essimu eyo 706-25-76-02 Stone Roofing and Construction Company, ye company yo mskautu wa mzimbi, ayitibwa Nkoyoyo Elisa Chiwana. Nkoyoyo Elisa Chiwana ni company ya Stone Roofing, baina hardware eri kumasana roundabout, eraba kugamba. Ntigwa teka teko okuzimba, nga bwogula material w'okuzimba tomanyi wa kumutereka, bakuteredde w'enkola, osobola okugula account ku hardware yawe, noba wayo sente, oluvannyuma lw'okutegeera by'ogenda okuzimbisa. Akaunti eno bw'ogigula w'ogula ebintu nga babikutegekera lw'oli bimalayo ne basobola okubikutuusiza bw'atedde aguze ebintu ebitasukka kilomita 25 nga byambuka waggulu wa miliyoni 3
bajja kusobola okubanga ababikuleetera ate kubwerere. Kakati kolagana ne Stone Roofing bagambe bakubire plan oba bakolere embalirira, balina n'omulimu omulala basobola okukolera embalirira ku kizimbe kyo, n'omanya ngenda kukozesa material yenkana ki, ate n'omugula ku hardware yaabwe ku kibanja mpola bakuzimbira. Nammwe abalina amasomero nga mwali teyagadde okuteekawo ekitundu ky'obusikautu, omusikautu ono nkoyo yo Elisa Kiwana asobola okutendekera abaana bo obusikautu ab'essomero. So tebwerabira, bakubireko obabuuze embalirira, bakubire pulaani, bamala okugibalirira ate osobola okugulawo akawunti n'ogula ebyo ebizimbisibwa mu kibanja mpola n'obiterekayo. Olunaku lwennyini nnyini lw'oyagadde nti ebintu byange mu bimpe, bajja kusobola okuba nga babikutambuliza. Gwe atasukka kilomita 25 biba bya bwerere. Banna media choice nate nsanyusa okuba nti twoleseganyiza obwanga, nate ngeera bulijjo bwe tujja ne tubaako bye tukkaanyaako ate oba okuba kw'ebirowoozo byaffe okubyawukanya, ekitategeeza nti oludda lwo lukyamu oba oludda olwange lwe lukyamu, wabula okunoonya mu ki ekisinga okuba nti kyali badde kizimba n'okuyamba eggwanga Uganda eryawamu, naye ng'ate osoose kwetegeera wa gy'osibuka, yeggwani ovaawa. Kale n'omugabo gwo ogutegere nti bwe mbanga ddala ndi munnayuganda ngamba Buganda, eggwanga Uganda ndifunamu ki? Abaffe bali eriri ebyaffe, bw'oba oli Munyoro, oba oli Musoga, oba oli Waawa, tegeera nyeero ofeeyo okutegeera nti eggwanga kye ki ebayogera ku kigambo Uganda. Ate leero manye ensakoyo nga ggwe munnabusoga, munnabuganda, munnabunyolo, munnateeso, munna West Nile, bwetu bwe tujja okumanya bute tuteekeddwa okuyimirirawo n'okwagalana kwaffe mu ngeri emu oba endala. Nabwo kityo nze Jakana Somani Nadduli, mutabani w'olutabaalo atakkiriza mu nkola eya Unity in Diversity egenda okuvaamu ekigambo Federal System, nga buli ggwanga lirina obuyinza bwalyo mu kwefuga kwalyo n'empeereza yaalyo. Wakati mu kyo ate toleko kwe bitulina ng'ebyaffe, Bayibuli kyegamba nti mwaweebwa buweewa nammwe muweeyo buwe, tulyoke tuteeke mu ggwanga Uganda. Ekyobote kye yawamba n'atugamba nti mukaaga mu mukaaga, today we count Uganda to be a republic. Tetwakiteesaako, kyagwa bugwi era abayivu bonna ngezezaako okubayita nti abayimu abasomye ate balooya bano basima tumanyi byafaayo, bwobeeyo aleetayo olupapula olukkiriza nti era lulaga nti twakkaanya oluba teruliiwo eggwanga Uganda liri mu state egamba nti tetuli mu batuufu. We are null and void. Nabwo kityo mbategeeza lunye nti Jakana Somani Nadduli nzikiza mu Unity in Diversity, ate era individual meltism egenda okujjevujje nga tumaze okuteekawo ekigambo nti buli ggwanga lyefuga ekya federal system, ate ekisigalawo ku lw'eggwanga lyaffe. Abafu osobola ki ku lw'eggwanga Uganda, state zino zikuuma nga tuli bumu, ekyo kyekigenda okujja kisobola okutaggula eggwanga lino. Kale mu kyo sibuzasembayo mu kuwa ebirowoozo byange, naawe olina omwaganyo gw' ebirowoozo by'ebimu. Adisclaimer kano nkabateerawo nnyo, naye olwaleero njagala okulongoosaamu. Vidiyo ezaasooka emyaka ebiri mu bigambo byange temwalimu kigambo kivoola yadde ekivuma mu kamwa kange, kubanga n'ebyo byanjigizibwa kitange tekyalimu. Wabula ennaku z'omwezi lwe twatandika okuba nti tusobola okukozesa ku Bayibuli nga tukozesa ebibuuzo ebivumu ebiri mu Bayibuli nga tubibaddiza, byatandikira ku His Excellency the President, we yateekawo ekigambo kye tuyita order, kubanga ekigambo kya President kyonna libateeka, n'ategeeza nti ebyokufuzi kutunula mu ki? Mukamwa. Kale bwe yalaba nga Ssaabasajja Kabaka mukamwa ne tumuddiza, bwe yagezaako okujerega Abaganda ne tumuddiza, nabo babadde akozesa nga bagashumba ne tubaddiza. Naye okuva n'olwaleero voices zange zonna zigenda okusinga zigenda kuba nga zizzeemu kusomesa mu mpisa entuufu. Kale mu kyo ekyo nkibateerawo nti tojja kuddamu kumpuliramu, kubanga etteeka eryo nze ndidibiza waddaganyo didi byakuba twakimutegeeza nti dibyo etteeka lyo tojja kuddayo kulaba kuwa mu katuuni. Yadde okwanukulanga ate atalina kitiibwa nti weefudde ekipapula opapula. Kale mu kyo olwaleero ye episode esoose egenda okuyigiriza mwe bwenna abaliyo, nga togenda ssangamu kigambo kikujereegeradde okuba nti kikussa wansi. Kale mu kyo ekyo ye Jakana Somani Nadduli n'okutegeeza kw'empisa, kubanga olwaleero episode zetugenda okutandika okusomesa zeetaagamu obukakkamu n'obuyivu n'obutegeevu wawe bugwanidde, naye nga tekigaana kulengeesa Bayibuli kiki yakutegeeza, naye nga ate sikikakasa nti oba nkikutaddeko. Nja kubagaliza emirembe gya Katonda emirungi, ate era n'okuba ntuwuliziganya mu nsonga ezitali zimu, ekinaaba kibeera ku pano, kubanga nze seewa birowoozo
oba kiteeso oba kyetubaita mutwe gwa kwogerako wabula CEO wa kampani yaleeta ebyo byokwogerako oba oli awo okujjako nga nange waliwo ekinkosi ne mukubira bwe kiba kijjamu ebyo bitekeddwa okwogerebwako era asitukiramu Katonda bankuumire okusinziira ku bubaka bwe tubawadde mu nnyanjula baagala okubategeezaako nti nno neera okukkaatiriza ekyo mukulu Jakana Sulaimani Nadduli lawyer social worker ebintu ebisinga byabasomesa ate naye yabisoma naye nga tabasomesa ebyo byasoma mu kiraasa abasomesa ebyo ebivudde mu nju y'Oweekitiibwa Retired Honorable Major Haji Abdul Nadduli byali birabe ate bizze bitambula nga knowledge bwe yaliwo ng'abantu tebannayiga kuwandiika ng'etambula kati nno ye mulimu ekyokubiri tutera nnyo okurespondinga ku ebyo ebiba byogeddwa mu bubambaavu so mu lulimi omuntu lw'atera okujjiramu ng'atugamba muntu badde tusinziira okumuddiza ekyenkanyi okusobola okuteekawo balansi nti abamu tebalina kwogera nga abalala basirise kale nammwe mukigoberedde era ne mutuwagira kati njagala okutandika n'olutambi olutambi lulimu omusajja omusiraamu agamba mu lutambi n'olwengenda okubateerako agamba nti aine ebigambo ebyagamba bironno nga bizze butereevu kyevudde embeera kya Sulaimani Nadduli Jakana Sulaimani Nadduli oli musajja musiraamu era oli musajja ategeera ensonga ate era kino kigwa mu bwakabaka bwa Buganda ate ng'omanyi ensibuko n'okunnyonnyola eddala ddala ffe abatategeera ebyo bye twasangawo omusajja ono musiraamu avuddeyo n'agamba nti mu kusomesa kwe ng'alina baasomesa newankubadde vidiyo eraga ye yekka nti kirungi nnyo era ye bwe kimusanga nga nansubuga azze okumuwoowa n'ensubuga ye takirinaako buzibu n'agamba nti ow'ensenene singa awasoowa emmamba omwana gwe bazaala aba kitundu nsenene kitundu mmamba ebyo nno nga ye kitegeeza bigambo bye takirinaako buzibu yadde ebintu ebyo nenzijambibweko njagala kubyebuuza oba bituufu basi bituufu kansooke mbateereka akatambi ako bwe tugenda okusinziira okusomesa ku nsonga y'olunaku olwaleero muyo ndayagala kukwasa nakiyemba mbawoowa mulimu n'ebirungi ebirala bingi nnyo naye ngo n'ozaala omwana nga weddira mmamba naye ngo omukazi yeddira nsenene nemuzaala omwana hafu mamba hafu nsenene akatambi ako kembateereddeko Jakana Sulaimani sitera nnyo kugamba nti oba akatambi wakawulidde oba tiwakawulidde nkwanjulira nsonga waliwo enjigiriza eze mu busiraamu ng'eragira abakkiriza oba n'abo be baba babuulira mu kaseera okwabuulira waabayogerera nti tekimenya mateeka ow'ekika okwagala ow'ekika munne waakyo ow'ekika kyo zenka kale bwendi ow'ekinyomo bakanka kabannakayiki bakigoye nti nsobola okuwasa nakigoye nsobola okufumbirwa nakayiki nsobola okukalinza nsobola okuwasa bwe bityo nze ngezeza ku kika ekyaffe ekyaba ekinyomo naawe onambuulira ensonga eyo gye njagala nsooke nkwanjulire ndabe ebibuuzo bye nkubuulizaamu ssebo Banna Media Choice Uganda ate banna Uganda bannange okusingira ddala bwe mba njogera olw'okuba nti nsinziira mu ggwanga Buganda ate era nga ndi musajja Muganda ajjudde ataliko kawabyo mbategeeza nti Bayibuli yagamba nti bwe ndiba mbuulira enjiri ndisookanga naba mu nju nabwe kiti mulimu ebijjanga byanda ya nnakalaama nga bisinziira kuba byogedde nabo nga banda ya nnakalaama naye nga statements zaabwe zo zikugamba oba ebigambo byabwe nti ye musiraamu Omuganda nayawukana ku Muganda nga musiraamu wakati wa bibiri nga akuwa difference nti nsoosa busiraamu oluvannyuma nemba Omuganda ate olinaga nti nze ndi musajja Muganda ate era nzikiriza mu ddiini yange ey'obusiraamu kaakati wakati w'ebibiri enjawukana eriwo eyeva mu ntegeera Katonda Hikima oba amagezi ge yatuwa mu ntegeera wawe tuteekeddwa okussa ebigambo di era bakibe tubigamba nga tusinziira ku njigiriza n'amagezi omubaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yatuyigirizaamu nti ebigambo tubiteeketeeke nga tubipimamu n'okuwa ebyokulabirako mu bannannyini baabyo mu kiseera ekituufu naye nga ebyokulabirako bye tubawa bibajyamu nabwo kiti basheikh babadde nga basatu we mbadde nzijanfollowing ate nga mikwano gyange mumaakyazi nzitusisinkaganangako
Sheikh Chiti muuliriza, Sheikh Cheyune muuliriza, Sheikh Buyondo mukadde waddabi baseka b'okumbaleza abaasookera ddala nti tusomye eddiini naye nga bakitaffe tujijja ku migongo gyabwe abaali abajungute azaasomesa ebbanga ddene muyigirizira ng'abantu bamuwuliriza kinene be bamu ku badde ku lijimu ya Sheikh Muzaata ba Anas Kaliisa Kiriki. Mazima. Kale mu kyo abantu benze mpuliriza omulala gwe mbadde mpuliriza ennyo muvuuka munnange ye Sheikh Kasim mulungi nnyo mu kutegeera ku kw'eddiini naye okufumiintiriza tulinamu enteekateeka ya biwayi bibiri omuntu nga bamuyita muhaddis aba yakwata ebintu bango mubaka bwe yabisomesa nga tadde mu kufumiintiriza kumala nabwekityo ate tubeera ne bafukaha oba betwali batugamba nti abaasoma shariya ne bagitegeera amateeka g'obusiraamu nga batambula n'ekyo Allah kiyategeeza nti wali asulinda yidde omulembe guleeta ne gujjawo nabwekityo mu nsomesa eyo abusiraamu butambula n'omulembe naye tekigaana kujja mu nsobi nesobola okuba nga tuwawula n'entegeera y'abo abaliwo ku mulembe ogwo waliwo ebiziizibwa obutasomesebwa so si nti buli ekimu busiraamu kiteekwa okusomesebwa entegeera nnafu si buli omu nti peji ategeera ku y'emu nabwekityo osobola otunuliramu ekyo ekiyinza okwonoona mu kutegeera kw'abo abaliwo mu kuyingira kw'eddiini ekyo ekimu n'oba ng'okibiseeko n'okirekera Katonda butya bw'ayinza okulungamya kubanga yatulayira nti emirembe gireeta ne gijjawo entegeero mubaka bwe yali atutegeeza tugamba nti okuva ku ye ne bwe tujja tutambula mu batabiina batabiina tujja kujja tukyusa empisa bwe zaali si bwe zigenda okubeera era n'atuterawo na butya bwe tugenda okutambula kale mu ntegeera eyo waliwo bwe tulina okuba nga tuleka emabega naye njagala kubazzaayoko abaganda kubanga bonna bazze basomesa baganda abasheeha abakuukuutivu mazima n'ensonga gye basomesaako ŋŋanda ddala wano ate ndi musiraamu munnaabwe eyasinziza ku Bilali Kakiri ku Hoima Road wali nange we nasinziza ate nga saali mu B oba C nali mu A amakulu nti nategeera kye nnasoma ekitono ekyo kye sinaba kugattako era nsaba nti singa nzikizibwa okufuna omukisa ina nagagaaliyo nsaba okwange kuddayo kukwata kwa Qur'an n'okuba ne tafsiri waayo yenna aba aliyo ng'asobola okumpeerera ku kyo ndi musanyufu okuba nti ntandika olugendo olwo olw'okusoma Qur'an eyo okugimalako okugikwata wamu ne kuginnyonnyola kale naaba musanyufu osoma wasoma amateeka wagalinnyira ennyonyi osobye psychology osobye social work ogenda kufiira mu bitabo okwo konna tebannabuka tekunnaba kukakasibwa kusoma okugyako ng'otegedde Katonda eno nsi okusobola nti wasoma kiri awo machazi yategeeza omubaka nti buli irimu yonna egasense egenda okulekebwawo ekuwa obulungi oluvannyuma lw'ensi eno naye ate okutegeera irimu edda ku Katonda yekyasinza okubaamu omugaso kale okulisi kubalanga kusoma nti sinnasoma nga sinnaba kumaliriza kiri omugagga era nga yali kutaddemu ekitabo ekyo obusiraamu bugazi ntegeera n'enteekawo y'ebigambo yetuleetera okuba nti tulifunze mu kutegeera kwaffe oba okulaga obutegeevu obugazi naye obusiraamu bwa generation per generation n'abasembayo bwabo basomesa bwabo bagenda kubusisinkagana naye sinnaba kubukala mu kitabo ekyo nti nga bonookeera enkya n'ogamba nti kati nawulidde Sheikh asomesa naye wano yalimbyemu aya eno yagikutte bubi oba kino yakitegedde bw'ati alfa eno yagirese bubi kino bwe kiti okuyiga ebyafaayo byaffe bitambula bingi binina okugatta ebitannaba kuba nti bifundikirwa kale bwe nfuna omukisa kwo yasobola okuga nti nze nja kuweerera mashallah nzikize kuddayo kuba nti ngattako kaakati basheikh bannange njagadde tuyiseewo ensonga eno nti bwe tuba tusomesa mu mizikiti gyaffe n'okuwa irimu gye tugezaako okufulumya gye tuli ffe bamaamuma oba abagoberezi bammwe tuteekwa okuteekamu okufumiintiriza ebigambo tugenda okubissa budde ki nga tobitaddeemu mpulira yes bya mubaka nga bituufu naye hadisi nyingi ezoogera ku mubaka be yalemesa okugenda okubuulira ng'entegeera yaabwe agipimye tennatuuka kujja mu bantu abo kugenda kubuulirayo ng'okufumiitiriza kukyali kwa wansi kaakati nsooke kubazzaayo ng'abaganda abasiraamu gye tuli mu nzikiriza zaffe ey'obwakabaka bw'e Buganda ebika bino lwaki tetuwasaŋŋanamu Sheikh yenna eyali badde ajja mu kituuti okubuulira ng'oggyeeko abaasasuddwa kubanga bwe bakitunuulira nga bazze bakyogera kirabika nga kiriko nannyini waakyakisindiikiriza basomesa obuwangwa buno bujjenga buyiika oyo katta buwangwa yes eyeewaayo nti ye talibulekawo kubanga abasheehe bonna okubanga batambulidde ku nnyukuta eyo kitabula
Kakati Buganda n'enteekateeka yayo okuva mu mwaka 2022 oluvannyuma lwa Ssekabaka Bemba Musota mu kuwansiganya kw'ebirowoozo n'enfuga ye eyali embi etaaleka kika wadde omutaka wa Kasolya ng'ateredde ebika byasasika ne bitambula okuva mu Buganda ne biyongera mu mawanga agasigalidde. Ekyaffe ekyaba ekika ky'empeewo twasibira Bugisu. Ab'ekika ky'emmamba abo bo mu kubasomesaako okwabwe tuine ya Nankere, Nansangwa. Abo nabo basimuka ne bagenda paka Bugwere ne badda n'ekika ekirala ekya Mbiru ekyajja era nga Kabaka waabwe. Kubanga mu b'ekika ky'emmamba aba etali ya Kakoboza etali ya Nankere wabula ab'ekika ky'emmamba eyagabunga. Amanyi Jakana w'osomesa ngenda kuteekawo amatu mangi nnyo newankubadde nnyina abiri abalala mu nteerewo nnyo amatu abasomesa ebintu bino bategeere lwaki mu Buganda ow'ekikata wasa wakikeejo walki mulimu obuyita muntu ow'emmamba bweti ate oyinza walisanga nti ow'emmamba bweti nabo gamba ntaddewo amatu mangi nnyo yesebo kaakati ab'ekika ekyo bajja nga batugasseeko nkyali ku Bemba Musota butya Buganda bwe yasattulukuka. Oluvannyuma lw'okujja kwa Kintu agatta obuyinza n'ebika bino ebyali bisattulukuse yali alina okulwanyisa mukulu we Bemba Musota kubanga yaliko obuyinza obw'olubereberye ng'oli bw'agamba nti teri manyi teri kiveeri Katonda ekibulwa amaanyi kaakati Bemba Musota yali ali mu layini y'obukulembeze obw'olubereberye era obuyinza abo obw'olubereberye amaanyi ago gaali gamuliko kaakati ate gwe bayita Kintu yajja nga amaanyi gaali tegali oda baamubuuza ogenda kulwanyisa otya ali mu layini y'obulubereberye gwe atalina nsonga yonna n'abagamba nti ddala kisoboka singa muwenzikiza mmwe abataka ab'obusolya okusobola okulwanyisa kino. Nabwo kityo Kintu atandika ottambula mu bataka abo okubakuŋŋaanya kwe kuzza kw'ebika okuddamu okuwera. Ebika ebyali bibuze n'ebyagattibwako bitugamba nti byali Kintu yajja n'ebika 12 ng'omukaaga gunnansangwa gwali gusigaddewo kye kyabifuula ebikwa nti binnansangwa eky'enjovu eky'endiga n'abasigalidde ab'emmamba eya Nankere bonna baali mbika binnansangwa wano biri ebyali bisatu lukusenga biddusi Kintu n'akomawo nabyo ne tujjuza ebika 18 ontegera bulungi bwe tumala okutuula mbika ebyo Kintu yali amaze okukyusa rhythm eva mu lubereberye nga Kintu ate yazze wanjawulo mu bulya mmere kubanga amaanyi g'olubereberye Kintu yali tagalina bw'amala okutuuzibwa ku kiwu bifonga tannatuuzibwa okukkaanya kwaliwo kw'ebyo ebyaliwo nti Kintu tugenda okwegatta ku gwe era ng'ogenda okulwanyisa Bemba Musota naye enteekateeka ye ey'okufuga obwakabaka buno eri etya n'abayitira mu buyise bwayiteekeddwa okubayitiramu n'abategeeza nti bwe munkwasa ekyo okufuga okwange kwe kuno. Kintu yabayitiramu kugatta kw'ebika nga ffenna tugenda kuba equivalent naye ne bamugamba nti enteekateeka yo tegenda kulungamya Buganda yadduka kasa nti entebe ffenna tugitambuliramu ne bagamba batya nti Kintu nga gwazze agenda okutuuzibwa ku kiwu ekika kyo mwova tetugenda kuwanja uyo nga gw'omu Obuganda buno bugenda kwetolooza ebika byaffe okusobola okubona mu kuteekateeka kwaffe olw'ekigeraageranye ne Busoga ne Saudi Arabia United Arab Emirates obwakabaka bwe butambula ontegera bulungi nga ne Busoga emituba gyabwe bagyetooloola so nga ate Buganda ffe twakikkaanyaako mu ntandikwa nti ekika kyaffe okubona tetujja kwetolooza bwakika buno bwakabaka Kintu tetubuwadde ggwe enju emu wabula Kabaka yenna ajjiddwako obuyinza obweddira omuziro gwa kitaawe yeddira omuziro gwa nnyina obwakabaka busobola okutambula mbika bino okukolaki okubimalayo kaakati entyakati ole gye tuliko olwaliro gwe ereeta basseeko okugamba nti Nagundi awasa ne Nagundi mu kika ekimu ffe mu Buganda tugamba bwe tuti kansoke kukuzza mu busiraamu obusiraamu mu njigiriza yaabwo bunnyonnyola obumu era bwegera ku busiraamu otegeeza bumu ekyokubiri obusiraamu tebukkiriza kutula Luganda kyonna kikye kiri Oluganda kikulu era ne Sheikh Kasumi ekisomesa bulungi naga ntuyunga Oluganda bwenali nfolowinga gundize kaakati ekiri emabega w'ebika obutafumbiriganwamu mu Buganda ng'oggyeko Ssekabaka Kintu okuba nti takkiriziddwa kuba na muziro gwa kitaawe obwakabaka bubune ate ewaffe mbakopi
bwagaana era ne buziyiza ekika ekyokwefumbiriganwamu tuzimbe omuganda nti ebika ffenna tuli unified. Ye yali ensonga yokka. Tuzimbe omuganda. Nga ffenna twekkiririzaamu. Bwe tunaagamba nti ow'ensenene afumbire ow'ensenene twali twesosola bwesosozi. Wabula tugambe nti ow'ensenene kikuziyiziddwako tofumbire ow'ensenene. Genda mu kika ky'abemmamba mu bojjo mu ki. Tusobole okukakasa nti Buganda tuli ekintu kitya. Obuganda obusiraamu busomesa ki? Bumu. Kaakati abazze basomesa ebintu bino balaakinga okutegeera emabega lwaki ebika byaffe tetufumbiriganwa. The wisdom. The wisdom behind esomesa obusiraamu kyesomesa nti ffenna tuteekwa okuba ekintu kitya. Naye okwagalana kwaffe n'okwekuuma buli kika kiwasaŋŋane mu kika kirala wabula ekika ekyo kiziziddwako okufumbirigana okusobola okukuuma obumu obwo. Mazima. Kale baseeka ekyo baakimisinga mu kutegeera ku muganda gw'okwezimba nti mu bwakabaka bwaffe twakkiriziganya tutya. Nabwo kiti bwe tuzize tutambula ebika bino ng'oggyeeko kino ekyagabunga abo baali bajjaluwo ng'oggyeeko ekyannankere kye nnanyonyodde n'ekirala. Nankere kyekinnansangwa. Kinnansangwa. Abajaluwo be baagabunga. Era baakwasibwa amaato nga be bannanyini kulawuna be babayita abapatrolinga. Mu Luganda bakiyita batya okulawuna. Be balawuna ennyanja, emigga, be bannanyini buyinza obwo abamarini. Abakuukuutivu. Tewaŋŋamba nti marini ya banvubu. Banvubu naye bano ate yaabwe eyo yo kikyabwe bakoma ku nnyanja. Be bannanyini abakulu kubanga bika bigabana naye ate byagattibwa bali ba intelligence ab'envubu. Ab'envubu ba intelligence. Yes. Intelligence. Bano ba marini. Bano ba patrol. Yes. Bakulawuna. Tubigatta. Bulungi nnyo. Kaakati bwe tuzize tutambule mu bwakabaka bwaffe nga tujja tutambula. Ebika bino bizze byezimba. Bwe baleeta ekyokulabirako kya kika kino ekyabajaluwo ekyajja ne Ssekabaka Mubiru era ly'erinnya lyabwe kkulu kubanga buli kikana kikutegeeza nti kikola obwakabaka obwakyo obwo obwagattibwa awamu okusobola okuzimba ekigambo Buganda eyeetongoleredde. Kaakati ebika kino kyajja ekyabajaluwo abaagabunga ne batwegattako nga bazze n'ekintu mu 2013 oba ntegera bulungi yali amaliriza omuzimbo gw'okuzimba obwakabaka bwa Buganda bonna ebikanga abitegedde era Mubiru yagamba nti nze nvudde mu bujaluwo okujja okwegattako naye nzize nzenna tewaliwo kisigalidde. Kaakati Abaganda bwe babatunuulira abajaluwo bano n'ekikula kyabwe mu nneeyisa ey'okkuba enjokyo ezaawano ku mimu ebiri kubanga bo tebaali bannakimu naye ng'ate obuwangwa bwabwe beekuba ekinjokyo y'ennakimu. Nakimu omumanyi? Ye mumwa ogwayatika butereevu kati ate bo baakikolanga mu buwangwa bwabwe nga bakikola bakigenderedde. N'okkutula erinnya erya wakati Abaganda bagenda okubatunulako wano ng'ekikolwa kyabwe n'enjokyo ze beekuba n'okwewandika kw'emikono nga bakozesa obulumi bungi yaga nti aa entegera yaba n'ekyali wala mabega ddala. Ala baabagezaako nnyo okugamba nti ebika byaffe newankubadde tetwewasaamu teri ayinza kuddira bantu baawano mu bika byaffe ebiriwo naawe ebimogera ebyokuwasaamu okuba omumogera baali bakujereze n'okukuvuma okusemberayo ddala. Kale ab'ekika ky'emmamba eya bajaluwo baabayita ebimogera. Ssekabaka Daudi Chwa yaggyewo ensonga eyo n'agamba nti obudde buyise kinene nnyo. Tuddeyo ku nkola ey'omukwano etuyunifayinga n'okuba nti Buganda tuli bumu ekika ky'abajaluwo kino ekyab'emmamba eyagabunga mugezeeko okuddamu okuba nga temwewasa kyolwa baayala nnyo nga b'emmamba bo beewasaamu. Ekyo etteeka bwe lyamala okukyuka ne kkooti n'erikakasa mu kasitomale lo ewaffe mu Buganda ebekika ky'emmamba okwewasaamu era kati muzizo. Ontegera bulungi? Bulungi. Ng'oggyeeko oli agamba nti nze bwe mba wammamba n'empasa emmamba tuzaala emmamba ddala. Naye ate bwe mba ow'ensenene n'empasa w'emmamba haafu nsenene haafu mmamba. Teyategeera kyali mabega muzimbo ki ogwali gutegeeza ekyo. Ate nga Muganda. Nga Muganda ddala. Kale okusoma kw'eddiini tekikuggyisaako buwangwa ate era n'okutegeera kw'eggwanga lyo ogamba nti ndi musajja Muganda okulwanira ekyo kimu ku bukkirizo mpaka kyatwegereza wamu n'okulwanira eggwanga lyo eryawamu ngamba ensalosalo nti Uganda obumu obwo nabwo babuyita buzira era omubaka tugamba nti ofanga shahidi. Kaakati baseeka baffe mu kusomesa kw'eddiini eno bakyalaakinga abamu okutegeera intenti y'okusooka okuteesaawo amagezi mu busiraamu bwe mbansomesa ki ekigyawo n'ekitagyawo
era kitufu ngenda okukireeta mu kino kye nnali koonye ko nsonse kusomesa ki kye bagoberedde bajjenga babukala mpola mpola totandikira wasemba n'otema ate n'olyoka oddamu okuba nti oleeta ekinaagwa aba omaze okusattulula kikimeeyo si ya buli omu apaani nabwokityo nkutegeeza nti ekigambo ky'obutawasaŋŋana mu bika ate wano kizimba bumu obuli mu busiraamu kyovula nti Ssekabaka Dawudi kyabwe yaggyawo ensonga egamba nti ab'emmamba temuddamu okufumbiriganwa kya muzizo gye tuli kiraga obusosoze ng'ate obusiraamu bugaana obusosoze kale emmamba nebanga tekyaddamu kufumbiriganwa efundigana mu bika ebisigalidde mwaka gwe 2016 owekitiibwa Lord Justice mu baliomita Lord Justice wemanga serabidde Kibuuka Lord Justice Kibuuka very good Lord Justice Kibuuka bamuletera omusango nga Juliet Namazzi agenda kufumbirigana ne Bruno Kiwuuwa nga bonna bakikeeki ojjukira bannange nge oze n'obanga okyogera yes nejjukira ensonga eyakwata akati akaseera yes nga nzijukirako linnya Kiwuuwa Bruno Kiwuuwa ne Juliet Namazzi nga bonna bava mu kika kitya kimu omulamuzi bamutwalira omusango bamutegeeza nti ekkereziya yekkiriza esobola okugatta abo nga bw'olaba Sheikh Buyondo ye bw'agamba nti nze bwe mujjanga mwenna ba kika kimu ekyo kyombagatta tubuuza lwaki kyatuka ku elementi eyo Buganda obutawasaŋŋana mu bika era singa baali bakitegedde Buyondo yali badde awagira kiwagire kuba kigatta bumu so te kiri eky'okugatta ebika n'ebika kyawulamu bumu ate obusiraamu busomesa bumu ontegera bulungi nnyo kakati Oweekitiibwa Kibuuka Lord Justice nayise etteeka erigamba nti singa ngezaako okubagatta eba emaze okufuuka justification ette embaga yamu okubeera null and void olw'ensonga y'okuba nti bwe tutunula mu katundu k'2:46 baata obuwangwa ne customary law act tekkiriza mmwenga mu nzikiriza yammwe mweko ekyateebwa ekika tekiwasaŋŋana mu kika ekyo kale ekyo nkitegeeza nti ne mumba mugenda fumbira mu buwangwa n'oba n'eddiini eddiini tebaliwo wano mu ggwanga lyaffe nti yaweebwa obuyinza obutuuka okusattula ennono gw'okuggyawo ekika kyo ontegera bulungi Oweekitiibwa Kibuuka omusango egusa n'abaga nti embaga tekkiriziddwa mu mateeka era temuteekeddwa kugattibwa mazima bwe muba mwegasse nga mwegasse ku lwammwe so si kkooti yadde empisa eyaffe ey'ennono ontegedde bulungi ekyo kyeyasinziirako kyali ki ekiri emabega mu kukkiriza kwaffe buli buwangwa bulina bye bugoberera kye nagamba nti ndi musiraamu njawula ekyo ekigatta ku Katonda n'ekitagatta bwe ŋŋamba nti ensene n'enze Katonda n'akuwa kino kyali kya Sheikh Kasim mukwano gwange nfiira bulago nina ensene Katonda abawadde ekyokulya gwe n'okyeddira bwaddizi nga togenda ku kirya nze Suleimani siwomerwa muwogo naye ate tali haramu nina omusango obutayagala muwogo kumulya wabula enteekateeka n'enniya kyeri emaga lwaki saagala muwogo ekyo Katonda teyampa testi kumpoomera era simwetaaga nabwakityo okwewala ekimu obutakirya nga kiri halaali tekitegeeza nti ogwo musango buuze emabega kiki ekiriyo otegeere bulungi enneezimba n'entambula eyekyo kyemukkirizaamu Sheikh Kasim bwe mubanga muli basajja Baganda mazima dda togenda kufuuka muwarabu ne weyambala ekkanzu efunekaane kananga ofaanagana omubaka ojja sigala oli muddugavu omuganda omanyi wazze ng'otandika n'ogamba waliwo abasiraamu abaganda n'abaganda abasiraamu ayinza okuba yalonda kuba musiraamu omuganda bw'abanga atambuliddeyo ayawule byasomesa nawwa mpulira ekyokubita kikugaana kusooka kutegeera ggwanga lyo oyawulemu era otwawulyemu ebyo obusiraamu bwe bikkiriza ne bitakola ki ng'otegedde emabega waayo enzimba nga mu mateeka kye nnaggamba nti etteeka lijja mu kitundu eritalina rules of procedure lwaki lyajja eryo etteeka teribalibwa ffe mu bawandiisi b'ebitabo tukiyita flash of a genius ntonokeze ki eyakuleetera okuwandika atike eyo ontegera bulungi nabwakityo Buganda yennyonnyoleramu ebyo byekkiririzaamu ebitakontagana na busiraamu n'ebyo ebikontagana n'obusiraamu bye tugamba nti tusobola kutegeera ku peegi etya naye toddira kyalibadde kisembayo kusomesa ng'ozzojja y'abasiraamu bano gwe muntegerayo n'omekkuka bumekkusi n'ojja ostandikira wasemba n'omubaka mubikakali bye yalitandise nabyo emyaka 13 tewaali swala
Na yobuzibu bwa swala obumanyo gamba nti swala mirundi etano lunaku. Ekyo Allah akusasa. Singa kiyatandikira ko wali. Tewali badde bagoberezi. Era waliwo yajjewo mbaka namuga nti mbaka Muhammad nakukkiriza nti dagwe mbaka asembayo. Era teri mbaka yenna agenda kujja luvannyuma lwo. Nenzikiza ne Allah namuga nti mu byonna byolese mu mpaja etaano ngenda kukola keki kusala nayingira ejjano mbaka namuga asala. Ebisigadde nayo nga nti nkikudde sina kye ngenda gattako mirimu gyonna gy'osomesa ngenda sala busaazi nabuga nti sala. Naye mbuuza abaliyo enteekateeka n'entegera mu busiraamu yeetaaga okufumiintirizibwako ng'osomye butya bw'ogenda otteeka ebigambo ebyo mu kimpowooze n'okwagazisa abo abaliwo totandikira gye kisemba ate oluvannyuma ebyali badde bitandikirwako n'obireka oba ottabusi. Njagala Jakana Suleiman. Yes. Nkuzeeyo ke mabega. Newankubadde ekyo kijja kuyamba nnyo okutegeeza abo abataaliwo mu kusomesa. Yes. Ne omukopi eno mbika gye tuli. Yes. Tawasa mu kika kye kyennyini era okinyonnyodde kyali kifaanana nti kya busosoze ng'abantu bajja kwekolamu bukiriiki nga tebeegatta na baki na balala. N'okyonnyonnyola bulungi nti obusiraamu busomesa empagi y'obumu nga nnene nnyo nnyo nnyo. Yes. Era obutakutula Luganda. N'obutakutula Luganda. Yes. Abantu njagala obabuulireko. Waliwo ekigambo ekigamba nti namunswa alya ku nswaze. Ye kabaka kirizibwa okuwasa ina gw'ayagadde ne baba wa kikaakye ekyo ekyamuweebwa mu maama we. Ekyo kibangawo. Mpulira. Olugero lwa namunswa alya ku nswaze. Mbwa kabaka bwe Buganda bwali butegeeza Ssaabasajja Kabaka butasukka bika atano mu omukaaga ebivaamu abakopi. Aleme kuwasa wabweru wa Buganda. Namunswa alya ku nswaze bwe yazaalamu abannaluwanda abo tetubabala wano. Era mu baana abavudde mu bannaluwanda tebagenda kulya busika. Kituufu. Kubanga kabaka yedde muzizo gwa nnyina. Kaakati ate abalangira n'abambejja bazadde. Buli muzaana gwazadde mu kyekika ky'oyo. Kaakati omunaluwanda yeddira ki wano? Talinawo ki oba beddira ggoonya. Nawulira Gashumba agamba kikira kya ggoonya. Era oyo ye nga bwe twasuubiza nti ye episode gye tugenda otutandikirako olwaleero. Nti ejja kujjamu ebigambo ebivoola naye Katonda amulamule. Mazima. Muntegeera kubanga wa wansi muntegeera. Bulungi nnyo. Ekyo kyo Ssaabasajja Kabaka. Enteekateeka ye mbika bino nga tumaze okukkiriziganya. 2013. Kabaka awasa mu kye tuyita bantu ba bika ebyataano mu omukaaga olwaliro oguliwo. Tasukkawo. Okusobola okuleka omusaayi gw'obwannamulondo bwe bali babasazeewo kulonda. Muli ne giye oba kye tuyita pediguli mwava omutuba gwe. Mpulira. Bajja kutunulira mu baana abo ng'ono wa mpindi, ono wa mpeewo, ono waaki, maama. Ebisigalidde ebika ebitaaweebwa. Nakikusomesaako n'ekikutegeeza nti abanubbi bwe bajja wano baasaba okuweebwa ekika mu bwakabaka bw'e Buganda. Baatuuka no mu mwaka gw'olwenda olwereere. Naye ebbanga lye bakulumuludde okujja okusaba kwabwe kubanga bajja ne bali mu mwaka 2008 abayindi abagundi abanubbi be bannanyi kufumba mwenge guno gwa walagi abo boolaba bajja n'ebintu bingi n'ekigambo cwada kyava mu bo bigambo bingi ebikoseddwa ate mu bayaayo olwaliro nga byava mu banubbi wali. Kituufu. Ebizze byegatta mu Buganda ne basaba nti ebbanga lye bamazeewo mu bbombo ne jurisdiction eyo eya gye tuyita waliwo owessambwe n'eddambwe. Kaakati ono omutaka owessambwe n'omutaka w'eddambwe banjawo naye nga bonna baali ba legends be bannanyi kifo ekyo ekya bombo abaawebwa ku ttaka eryo Ssaabasajja Kabaka n'akkiriza ne basalako ekitundu nabagatta ku abo ab'ebbombo okubeerawo bwe batyo. Naye okubeerawo kwe bagambye nti ebbanga lye tumaze muno twetaaga naffe batuwe ekika mu Buganda tuweereze Nnamulondo. Ekibuuzo we kiri mulangira kigwe mulina alimu. Era lulimi kiwe mugenda okukkirizaamu munaasobola okutta lulinga bwe twegatta n'abasigadde ne batta ennimi zaabwe. Mpulira. Ekirala ku kyo ekyababuuzibwa. Ab'e Masaka baŋŋamba baalina olupooki. Olupooki. Ne balutta. Ne balutta. Ne badda ku luno oluliwo kati. Yes, ab'essese balina olusese. Ab'eri gye bayita Bunyala balina olunyala. Bonna ne basalawo nti
tuli bachi baganda baganda lulimi olutugatta tugenda okutegeera n'empisa zaabwe ne zikyusizibwa mazima nubi n'essaawa ya leero kacyanga bawandikira ebbaluwa egezeeko okutunuulira bute bagenda okutambula mu hayirake yaabwe tekyukanga na kuweerezebwa mmengo kakasiba mu bika byaffe kaakati kino kijja kitya abanubbi baalemesebwa b'okuba nti bakakasa nti ba umma nnyo bategeera nnyo obusiraamu be basiraamu abanubbi abatali banubbi basiraamu oba ontegedde bulungi singa omubaka yajja n'asomesa n'agamba nti obuwanga bwaffe kya haramu gwe okuba omuddugavu waalibadde muwalabu olwaliro ffenna abasiraamu tulya muceere na capati kituufu ati yagamba nti emmere embi mu buwangwa bwaffe katonda buli najja yatussa emmere mu bika byayo buli valiyo mweri omusiraamu alya ettooke alya muwogo yes. Kyotaasange buwalabu buterevu tekiri alaamu tekiri alaamu oba tugende tulye capati nze ntende tempoomeranga nako kakyankula kutuuka wano naye bagamba nnungi okuzama naye testi yagaani tekiri halaamu nti mwemba siridde ntende sirimu siraamu sirye kinyeebwa mpulira yes ontegedde omubaka asomesa ku bulungi obuli mu mubisi gw'enjoki gwannema kubanga ebiwoomerera ennyo byannema njagala byamazizi ate omubisi gw'enjoki tosobola kuguyiwamu mazzi otabule naye tekyaga nti Sulaimaani sirimu siraamu kubanga omubisi gw'enjoki gwannema wabula yasomesa obulungi n'atulekera mu kuvalayati ne twesalirawo ebyo ebyaharamisibwa naga nti embizzi olwa ne mu buganda tetwalibwa ku buko yadde okukeera nikyo kugamba nti enekkirizibwa okubanga mu ebyo ebitegeerekeka ontegera bulungi n'obusiraamu bwe bwajja ne bugiziyiza nga nti embizzi tekkirizibwa mu busiraamu nga tebunajja olwedde abaganda baali tebakkiririza embizzi ku buko ng'owetikka embizzi ng'otwala ku buko era bakulabanga nga kisiraani nti ono mulalu ono ono kajja akola ekyo mulalu mazima naye era ne buba wetegereza buwangwa ki obutwala embizzi sikiwa nti gye buli mpozzi nga waliwo abutonze agambako omukwalo gange yali ayagala obwetonderawo ngatwala embizzi ye embizzi agitwale kubanga ne gye yali agenda nga ndowooza munne yamufunira mu binywera eyo nga gye baaliko n'agamba ewaffe ennungi n'ewammwe ennungi lwaki tetugisibaako kaddaali netugireeta ku buko omusajja oyo kyamuwulira na kati kyaseka era owulirayo binywero bayibuli egambye nti segaabwe mukudaaze muziziddwako okwegatika ne kusekaabwe kubanga kyekikomo ekivuddemu ebibi ebikyasinze bayibuli segaabwe gwe bayita mwenge ontegeera gwagweganzika nti gukuwoomera tereera era omanye nti bayibuli yaziyiza omuki omwenge n'embizzi ng'oggyeeko pawulo mu bitabo bye kuba pawulo yali mujeemu nnyo ye yakyusa statement mu ebyo ebitaliibwa ebyakubwawo n'agaa nti mazima ekyo kyonna ekiyingira n'okwebaza tekizizibwa okugyako ekyo ekifuluma embizzi mwe yagiteera tolyanganga embizzi wabula embizzi ekkiriziddwa okukolaki okuliibwa kale bingi mu bitabo bya pawulo ebyayonoona enjiri eyali entuufu so ng'ate yajjanga n'ategeka kubanga yali musajja filosofa mugezi nnyo naye yayonoona eddiini kiwanvu mazima kale mukyo abo bonna abasheikh abagezaako okusomesa nga temuli batume Sheikh Kasim mukwano gwange situmanyiganye mu face yayinza okuba mumanyi naye nga bwe tweraba ku Facebook kuba ku YouTube naye situnanaganangako naye ng'ensomesa yenjigoberera nnyo Sheikh Mohsin Kiti mukwano gwange mumbuulira Sheikh Kyeyune mulungi era yabuuzibwa ku nsonga eyo ey'ebika yaginyonnyola bulungi naga nti naye okuba nti obutaleeta ntya kati oli mu busiraamu waffe obukyali obuto ne mu njigiriza enteekateeka yaffe ey'obusiraamu lwaki otuuka okugatta ekika n'ekika ng'omanyi kigenda kwona n'okulabisa imeji y'obusiraamu nti kibi ye yakisomesa naga nti wankubadde tukkirizibwa okuwasaŋŋanamu nadde ku nkola eya adamu kubanga adamu yazaalanga abaana peyapeya naye abeddiriŋŋanwako baayawukanyanga peya ezo kuba yazaalanga omuwala n'omuki nga gwe omuwala eyazaalibwa ne kankaka ate ofumbirwa omuwala eyazaalibwa ne jakana okugazirira kwolulye ekyo kyakkirizwa ewa katonda yakimulagiranga tteeka era mwe muva ebika byonna bye tulaba mu adamu kyova ffenna ffenna tuyitibwa bazzukulu baani baadamu kaakati ekyo bwe kizze tutambula series katonda zze ateekawo amateeka agamu ne gajja nga gaddibizibwa olwaleero tekikyayinza kkeera nkya n'empasa mwana ava mu ggwe nga tuli baaluganda oba ontegeera bulungi kale mu ebyo tujje nga tutunuulira okufumintiza nga tujja tutunuulira katonda bwe yalayira emirembe we gijja gikyusa nga gigattako era ne gitoolako kale mu kyo basheikh baffe mugezeeko okwetegereza ebitabo nga tonnaleeta nsonga gikke mu vvi mu nnono
ogitegere nti ennono eno esambaza kyo busiramu ate tachenkana kisinga njisomesezaako nalitandise neriwo tuka kweno ekyo kijja tuyamba busiramu kongera okunywera n'okutatekawo ntya kati oli kubanga mwetuli abaganda bayitirivu nga population y'obusiramu ekyali ntono kubatali basiramu mu Buganda kyasigaza nti ennono nywevu bobo jijjako nga ni wankubadde totidde gama nti toyina jjana jogenda kumpi era sina kyenkwegu yaako gwe kennyini weeteeke mbagenda okubalibwa mu kujja nga tataddemu hikima mu kusomesa kwo ekyo nakyo kijja kuvunaanwa. Njagala okubuuza Jakana, waliwo ebikolwa by'obuwangwa nga bigattulula ku ddiini y'obusiraamu ng'ebyo byali badde byewalibwa so nga ate ndowooza nti oba mu buwangwa bikkirizibwa kubanga oli bw'avaayo n'agamba nti ye takirinaamu buzibu kukola atya ng'oggyeko kali kw'otaddemu nti bw'ataba mugule kukola bigambo ebyo nga yayogezza mutwe gwe era yayogezza kukkiriza kwe oba mugiyita nniya nga okukkiriza kwe kwe yayogezza tulowooza nti nabo engeri gy'obala oludde ng'obagoberera bategedde eddiini ne bagitegeera to the extent tebalaba tewali buzibu. Entegeera y'eddiini nga tonnaba kubaako gw'ogigabira gitegeera esooka kunnyonnyola nnafusi yo. Nafusi gwe mutima gwo n'obukkiriza bwo. Gwe bw'oba omaze okukkiriza n'otegeera osobola okugatta ku ekyo okuba omulala. Abasinga tusomye eddiini naye nga teddiini yo teri muffe. Tuli banjawulo. Ekyokulabirako be bawalabo baffe ng'eddiini gye yava mu bbeera mwe yakkira ebikolwa bye bakola baganda baffe abaddugavu era weebuuza ddala obusiraamu gye buli. Nabwo kiti okusoma eddiini kirala nnyo n'omwoyo gwo kirala nnyo ku ddiini. Si nti bwe nsiba ekitambala nti nasomera Saudi, nasomera Iran, nasomera wa nti okwe kutegeera okungi. Ekyo kitiibwa bukkiriza. Obukkiriza kyanjawulo. Waliwo owabiraali ng'ategeera nnyo okusinga gwe asiba ekitambaala. Buli asomedde bweru bwakomawo wano ategeera nnyo nti tumuwe ekyokubeera nti atukulemberamu ba abasomedde wano. Si bwe guba entegeera yanjawulo mbuyigirize. Kale obutegeevu kikulembera okusinga obuyigirize ekibayita amagezi ag'ensibo. Ekyokulabirako oli yagaa nti mubaleke babikole bali byekolera. Naye bwe nzijukira ku kyafaayo kya Nuwa mu Bayibuli omwo. Omukogo gwansesa naseka n'engwa n'eddalu era nti bannaaye ebintu byewuunyisa. Abaali ku mulembe gwa Nuwa baategeereza Nuwa nti eryato olibajjero naye olyebajjidde terina oku agenda kuyingira lyato naye nga Katonda omulaganisizza nti buli ekigenda mu lyato eyo kibeere peyapeya. Tegeeza abantu eryato lyobajjizza amataba gagenda kujja n'ekyo kyonna ekigadde wabweru w'eryato ekyo kyakuzikirira. Ofuna bulungi bulungi nnyo. Omanyi kye baasasula Nuwa ng'eri ata amataba tegannajja? Yali amaliriza eri ata alitaddewo alinda ekiragiro ekiddako baalifuula toyireti ab'omulembe gwe. Mazima. Ne baligendamu eryato ne lijjula. Nuwa n'anyiiga! Naka nti abantu bano bwe bantumamu emyaka 9 nkoboola naye mmaliriza eryato ate mukulimaliza ku kyegero kya Katonda eryato baligenze munafukamire mu maaso ga Katonda kolanoga nti Nuwa teweeraliikirira totya la tahzanu wala tahafu teweeraliikirira tokolaki totya wabula baleke babigendemu era ennyukuta we yajja nti baleke babikole bali byekolera ne baligendamu. Akaseera kayitawo ka myezi ndowooza ng'esatu oluvannyuma lw'ekikolo ekyo ng'eryato lijjudde Katonda n'abaleeta endwadde gye tuyita smallpox. Omutegeero oyo namusuna omunene n'abakunkumula namusuna teri afa naye abaluma mpaka ku mmaze n'okogga n'omera ebituli naye nga Katonda talina gwatta. Namusuna yabaluma abamu ne batuuka n'okugwa eddalu bw'amala okubaluma akaseera katuuka ng'omuntu waga nti neekyaye ne yeesiiga obubi agenda okukeera ku nki ng'obubi bwe yeesize namusuna avuddeko takyalina bulwadde naki. N'agamba nange obubi buwonya namusuna nze bwe nawonye eryato lyonna eryali bigendeddwamu baalikokola n'okulyoza ne balyoza.
ozanyisa katonda bwo. Nebesigo era ne sawa yali lo mwana lwade smallpox bwomusigo bubibo yeke nyini aona smallpox. Mpulira. Kasigala unga akabonero. Mpulira. Ontegera bulungi. Tegedde. Nabino bwebite bubifanagana. Nti obujemo obutulimu nga baseka mutubuulirira. Muteekwa okussaawo amagezi n'okusaba ebigambo ebyo Katonda abisseemu ffe binywere. Mazima. Naye ntegeerayo gwe kennyini nga nafusi osoose kugibuulira olyoke oteeke ku ffe. Sooka weetegereze ky'ogenda okussaawo ky'onoona kyenkana ki. Kijja mwabo. Kijja mwabo. Bobuulira. Bobuulira. Kali wano. Mbategeza butegeza nti tusoka okutegeza kwaffe eri abantu mu magezi n'ebigambo ebibajyamu na budde ki ekizitowa sooka okisembezeeyo kkeewala sooka otandike n'ebibaleeta nga tujja tweyongera okuba mu madiini gaffe agatali busiraamu bwokka n'eddiini ezisigalidde omanyi nali awo emabegako katononya akawukana ku nsonga eyo naye ndaba eggulire nti nno kitaawo kennyini ow'ekitiibwa retired honorable Aji Naduli. Yes. Nti abasiraamu Moldi Kampala. Bali bamukubaka akalulu. Wamu ne mufti ow'ekitiibwa mubajje. Babajjemu obwesige. Ku nsonga ezirumirizibwa. Kaneeyambisa akaseera kano ng'oyogera ku basiraamu ntegeere. Bamugyamu obwesige. Kiki ekijjisa mu aji obwesige ekyo mu busiraamu kye nawulira labiraba mu mpapula. Ni saategera kitambula enteekateeka y'olukiiko oba kye tuyita assembly y'obusiraamu n'amateeka ge babadde bateesa okukyusa kw'ebyo biteekeddwa okukyusibwa nga obuwangaazi bwa mufuti kubanga olw' etteeka libadde likulaga nti alina kumala kufa nga bw'olaba kabaka singa aba alondeddwa ne bateekako ensonga endala ezigenuwini ezeza bulijjo nti singa afuuka unsound mind ngazi wanyonyolezi kisako kabaka buterevu gatafu kakati bagenzo kitunulira nga yali nsobi nga atero ne mbakalifa nabo baawummulanga naye mwakubadde mu ntandikwa baasookanga kuttibwa naye okumula kwabwe mu mbeera we tuli kigasa ki mu Buganda okukyusa n'obutakyusa wano ekyaffe kirimu omulyo ekyo tukyanguiro kiwa obudde butabo kiteekeddwa okutambula okusinga n'amateeka g'obusambwe galamula oba ntegera bulungi ntegedde nabwo kitya babadde ku supreme abavubuka abali mu National Assembly n'abo abakola paalamenti y'obusiraamu etuula ku Uganda Muslim Supreme Council nga ba councillors bye bakola babadde tebabitegeera most of them mulimu ba lawyers ba social worker tulina mu ba doctors neba professionals abasigalidde naye enteekateeka y'obusiraamu n'enjigiriza mu administration y'obusiraamu ebibiri ebyo byanjawulo mukko mufti mu busiraamu ateekwa okuba ng'asoma irimu okulanga alamula mu ndamula y'obusiraamu okukuuma obusiraamu n'ebyo batambuliramu nga tebikyuse era tebyonoonese ontegeera bulungi nnyo wabula chairman w'obusiraamu oyo atambulira mu ngabanya ya buyinza ey'obuweereza administration ndi LC1 nzatwala obusiraamu omugi guno okuva ku mugi n'ogaa nti ngenze ku ttwale ovudde ku ttwale ngenze ku district nvudde ku district kati ntwala region nvudde ku region kati ate ndi wa busiraamu obuli national oba ntegera bulungi kakati enkiiko ezo zitwalibwa chairman naye bwe tuba tulongoosa nga twagala okukyusisa kw'amateeka secretary general chairman ne mufuti oli alina olukiiko lw'abamanyi ono aba n'olukiiko lw'aba administrators abakulembeze ontegera bulungi bwe bakyusa amateeka ettiimu eriko tesooka kuvaako yo kennyini yeteesa amateeka ago kaakati bannaffe ate abali mu lukiiko bajja n'ekiruyi nga kiraka mulimu ekiwayo ekibanga ky'abantu bali mu busiraamu n'ebiwayi byabo abaali babasunda nti musooke mugobe bano twekalakaase bwekalakaase atazze okuteesa n'okukyusa kw'amateeka osooka ku mufubutula gw'ojje ng'ozze na kalulu ki akakuleeta weebale nnyo ate omugobe ekyo kyekyo bwe kiri ne batandika okuba mawulire Muzei Naduli bamutaddeko impeachment ne munne temulina kye mugenda kuvunaana Muzei Naduli nze nakola episode wano eraga nti mubajje munyazi n'akubira n'ekitange kitange n'angamba nti nadde ku office. Oshibo mbajje nampita nantegeeza nti omwana yanjogeddeko ebintu ebiraba yagenti ndi mubbi
Ne mugamba nze saagala kwerogozesa. Kitange wali oyingira Supreme, Uganda Muslim Supreme Council, abantu baakusuubiramu kinene kubanga engalo teriimu bunyazi. Naye ebbanga ly'omaze ku Supreme nakusaba olukusa wamu ne Dr. Sinnabulya nga tumaze okukola research yonna ku busiraamu enkuŋŋanya y'essente n'ensimbi bwe zitambula. Naye simanyi kiki kukula kwe kukyakutawaanyizaamu nti ebintu ebimu bitunule kuba omuntu akuze waliwo waalaba ebintu naye kyasinja kutunkana bantu bano olw'obukulu kankiyiseeko amaaso ne mugamba nti ekituufu kya byonna bwe tugezaako okubaliira nze bwe mbadde nga kyemani wetwala eri ewaffe w'obulenzi eryabukalasa nze kyemani omulonde mu mateeka nakitunuulira nga w'obulenzi ettwale erya lusole ng'ettwale lya bukalasa mu ttawuni y'ewoobulenzi buli lunaku tulina okukuŋŋanya 34 buliki buli lunaku 34 twale butwali naye nga tutunuulidde akatale aka katemannyama mu w'obulenzi mwokka nalwanagana n'abasiraamu abakukkotivu nga basomye erimu mpaka lwe nawummula ettwale nga seegobye oba nensooka nzikakkana kitandanga nti sooka okukakkane naye ng'abayimpu mu busiraamu naye ng'ate obubbi bwe bubakulembedde kyegambye nti okusoma kw'eddiini kirala n'omwoyo gwe kiki kirala nabwe kitya ku bano abali ku Supreme ababaddeyo emyoyo gyabwe gibaddeko ababapika okulowoozesa bano nga kye nategeeza kitange nti tuddemu tubale obeera otya chairman nga tolina musaala ku ssente eziva mu kitongole ky'ennyama kyokka obuwumbi obuvaamu mu buli mwaka obusiraamu bugagga buyinza okuba kusukka biliyoni zeezi nnya ebiliyoni nnya kyamani naabula emmoloka gyavuga wa Uganda Muslim Supreme Council Uganda namba ne ku Supreme kwennyini kwoli tolinako ofiisi oli kyamani kikaaki omwogerezi w'obusiraamu n'aba n'obugagga ne ofiisi kyamani talina kiki nga kyamani muhayirake y'aba omukulu mu administration Secretary General mulimu gwo gubeerawo gwakalabaalaba nakuyimirira ku administration eyo kugigatta era tobeera waggulu wa chairman nontaatoolo kaakati Secretary General w'amaanyi nnyo ate chairman munafu mufuti w'amaanyi ate n'asinga nembaga nti ebyo byamu eby'obusambi muliko byakiweebera byakyesigo kye baakutyamu kimu kitange kyolina okukkiriza nti toli mubbi kaakati balina okukuza nyadingi dole oyinza okwewalasa n'okitunuulira nga mubajje ye kennyini mu baana abo kubanga musajja musosoze nnyo omugisa oyo nga yateekawo bali abagenda ate okujja okulwanyisa naye nga balaganga mmwe ababalwanyisa babiri naye ng'ate kyamubajje oba ntegeera bulungi nga kike dikoyinzi manyi ez'obusemu bazze batambula mba manyifulumaasigale yes yeyambisiza bali bali n'akwambala yakutta oluvanyuma nemugamba nti obusiramu bukubanja kimu kusirika naye nze nkusaba munzikirize n'abasiraamu abalabye vidiyo eno olwaleero munzikirize ebiwandiiko ebikakasa obunyazi bwa Supreme byonna mbiina ebbanga lye mmaze mu Uganda Muslim Supreme Council nga nze kyemani wetwale bukalasa mu Luweero nakezaako okukola research nga looya nengimalizira we natunulidde nembuuza kitange balooya ki abali ku Supreme abaasoma abategeera abo nga ate tebategeera bye bakola etteeka lyonna nga likyali mu bbiru lya kuteesebwako buteesebwa eyo terigenda mu kkooti kuwaaba lisooka kuyisibwawo ne lifulumizibwa kyobula nti mmiri ya matembe bwe baali bayogera ku musango gwa Mbabazi n'okumuwaabira ku ssaga baamugamba nti ensonga ebintu bikyali mu paalamenti electropetition tennaba kuggwa kuteesebwako nti ate gwagenze mu kkooti omusango gwe ne bagugoba buki bugobi ne bano bwe bafaanagana baapakuse batya mu ntegeera ate okugenda mu kkooti kwekyo ekyokuteesaako nga tekinnaba kuggwa olwaliro singa bamaze okuggwa obalina okuwaabira mu constitution nti kano akawaayiro si katuufu ate nga tonnaba kugenda mu kkooti osooka kujja na bujulizi ng'omaze nakuyita mu lukiiko nti lwakusambye kubanga eno institution yeemalirira oba ontegera bulungi kaakati obujego obuli awo bwetaagana bw'okulongoosa eddiini y'obusiraamu ngagga nnyo ne wano mu Uganda naye abagikulembedde bubbi bwe batawaanya singa tuli wala nakola lipoota n'enjuwa kitange butya obusemu buyinza okutambula ne mugamba nti singa mubajji yali muweereza buli olwaliro buli kitebe kyonna ekya Uganda Muslim Supreme Council nga kiri mu disitulikiti kyali badde n'essomero ne kiba ne head office ennene ne kiba n'amazzi amasanyaze ga sola agaakyo n'omusaala oguweebwa okuva ku mugi nga kutunda ku misaala gyetukuŋŋaanya gyetutambulira kubanga mu busiraamu decentralization yaffe ekola tusoloza tuva wansi nga twambusa omuki gugenda okutuuka ku Supreme awe gubulira ku kitebe ekikulu nabo bakugamba kimu tewali ssente
na ye byobugagga bitune na mataka agaliwo mu square miles echenda mwebiri ezawe bwa madini tulina ka satu amalamba amadini gali ameka ka satu babuza abo bonna abaliwo nti bobo tunya golf court yaffe ya busira mutaka lyaffe wetudde wanerugogo awo babuze yatekebwayo etya nelizi sente ezajibwamu zo zaalagawa bwe ntandika okukumenyera ebintu mu busambe tulina ebyobugagga bikwe wunsa ku sente wezitusoloze ne kinne wunsanti chairman talina musaala gumuweebwa alinda idi nebamuweka package ka mitwalo asatu n'okumuwa ku nnyama gye bagenda osalira abasigalidde busiramu nteekateeka ki sentebe wa Uganda yonna yes chairman mu Bukulembeze talina na office ku supreme naye ngaate wunye sipika busiramu alina office emirimu agikolera wanyi sekretari jena alina ye wasanga watuulako antuuleko wano tuogereko nteekateeka ya busiramu chairman administration kale ebyokugogola bikyali bingi na yona aliko mubajje tabadde muweereza ebisage ezaali obwezi bwezaatama naye nga tewaaliwo bayinza kuwaganya kujjawo bantu abo kubanga tebalina baali bakola bati babitegeera kyegambidde ng'ojja kirabira mu bali naye ng'ate ono mufuti yali abatezeewo basobole okwambula ono kubanga abalemesezzaamu bingi kubanga n'oyo twattunka n'oyo sekretale jeno mugalo munyazi tujo tupadde paka wattadwo wajje gy'odongo mu nsonga tuzirimu nga babba ebintu bya Libya abo boola mugalu yali abirimu aji n'abiremesa ebintu bya shatiri byonna yali wano ng'aweerezeddwa Libya ku nsonga z'okutunuulira obusira ebintu by'obusiraamu abantu abo bonna b'obatunuulira banyazi takutwale mukoti kita yicho kyensanyukira asituke takutwale mukoti Suleiman Jakana naddule mugambye munyazi ne bwaba mubajje basi tuke tubabalirire nze sina gwentya kwabo apana obujulizi bwatemo nali mbugamba kitange yangampya tosooka kutambulira eyo sooka kukakkane ye yansiba yekka yekka naye bwaga nti bante kale kyatuwe ne mubajje abagambe nti yagambye nti ddala ndi munyazi atulage ku biwandiiko ye yaba asituka ku bigambo bino ne mugalu oyo aliyo olwaleero sekretari jeno bo basituke twattunka na baabo abagezezaako okutwala abantu ebintu bya Libya baali bakya babitwala batulagene ku mbalira ku ssente zonna ze tukuŋŋanya omusolo gwonna we guva mu busiraamu ngumanyi batuge ku mbalira yaabwe oba tusanga ebbaasi ziguliddwa bizimbe bizimbiddwa wano mu ssente ezo mwe bamane chairman ensonga njikitegedde bulungi nnyo njagala tuwumbewumbe ensonga y'olunaku olwaleero kale nkwebaza okunnyonnyola kw'okoze ku nsibuko y'ebyo ebiyo balina okunnyonnyolwa abasiraamu ababuulira gye bava obuvi eri ndowooza bo ekitabo kino kibajjula ne bajjamu obuwaayiro ne baagala okubuulira okusanyusa abo ababagoberera ne beerabira nti ebintu ebisinga bibaako n'ensibuko nagamba Jakana Suleiman Nadduli tizesegeziwaliza nnyo mu kintu kyendabye bantu bangi bagoberera nti kitegeeza nti ngoberere buli kimu olw'okuba omuyolerero gukoze eki gugoberedde nzitamu ebigere nenneebuuza kwoyo aba akimanyi njagala kusembayo nga nkubuuza always njagala nnyo solution waliwo abafumbiriganwa nga beesibye kubuulirira okwo akawaayiro kamu yeeka akoze twetaaga kukola ki abantu bano okuddayo ku nnono entuufu Buganda okuva lwe yasattulu ku kanga esinzidde ku mutwe gwa Ssaabasajja Kabaka okudda kwaffe kukyali era akaseera kagenda kutuuka nga ye bwe yafuula obwakabaka nga anjuuye kubanga olwaleero teri mutuba gwakolagana nagwo teri layini ya administration gyakolagana nayo wabula obwakabaka n'obuganda yabufuula bwanjuuye bwannamunigina awo tolina gw'ogenda kunnyonnyola nakutereza okujjako nga kabaka yeyeemenye ekyokubiri tulina kuyita mu bika byaffe ffe abakopi okukakasa nti abatakawosera tubakakasa bwe baba balemeddwa emirimu gye batubuulire obwakabaka busaanewo buveewo tusigalewo nga tuli baganda ng'ekyo kyaggwa weetuli nti eggwanga balimanyi mu lwesi batujje mu constitution nga badescendants ne ku passport kyagendako nti badescendants tuliko nga oliwo wano by birth oliwo by gundi nze I'm a Ugandan by tribe because of it descendants yaffe tekyakola ki tekyaliwo kaakati nammwe mba mwagala Buganda butambulizaawo ekyo kabaka kye yakola
yeke nyini yali dobu wakabaka. Kati wabatu tandikide waguru kumutwe, ate gwo subira ni agenda kusinzira eno. Na yenza abata kababu suli wa kopi babu lijaba wansi singa wabale mele dua. Bampobu yenza. Wakubanti, mtu sewani nako. Esizibe tuba na chonti, binji betuba na bimu bido wozo. Mbabida kila wabu taba na nsimbi. Mazima. Okere ncho kuteka woku banja kwa finga mungu wa siza sente. Elisheta aga kutuwa labude. Bulida. Buganda tuteka wa impeachment wabila saba saja kabako ukute nono. Nima neta agemi tuve satu jokuka mbuwa kabaka buwe Buganda kunega tako. Ejiko na basi kabaka abayise. Okaka santi tuwa wabila nina mulonda ajituddeko. Nga tuteka balwe mbataka abobu suri okusobola okusitukayo. Okujo tunulie nsonga bwezitambula obuwanga bufude nono. Nobulombolombo bwaffe olulimi lugenda. Nenfuga ya fabakopi wenza buwatu jibu wako awenze jira. Mazima. Kamwa kogera. Mbala ila mwenye nyali ya katonda tebali na jebala gabate kuo kutevi yafe. Mbwachi ulikatikira vako kubobomu weinze. Tate gere kamwa wainza kulia buwa president. Cheo unyesa. Mbwevi vya kwenye ingabwe vya chisuna vya abunyazi. Na yama nyi Buganda wetuli. Nente kateka yafe singa sika baka ye kujiria na kujita. Buganda singa wetuli. Tuli wala. Mukachoka no singa tunaroza kwe kutulako. Tuwaliba dene supremacy. Sobulo kutuna. Jibaita mga Buganda fakita. Yoliba deweri. Niwe yote chalulu wa nsongeyo. Kale wano mkutereza kwebika. Siba takababu suli ya buka. Mukasera kano saba sajia kabaka kweme nyabu wabaa gani. Haba takababu suli ya fuwa wakopi tubakake. Basobulu kuingila msongeyo wajimalirize. Tewali wa mulala. Mkutege devulu onji. Echino kole wabe babali naba kulire nono. Ukupa yes. Kumutu wa kweme nya. Enono neka mubikabi ya fen. Damne tujitegeda. Gamba nese kwa ya abuli nebio. Singaba dechi kache chisobulu mutu uza. Nechimu nyonyole nsonga. Yaliko miyeo mkubuli do kulala. Nga yete rezeza. Nenga yolo kubabi ya afa. Edini ya jikuli ya mwila na tegeda shahada. Nemu tegeza nte buwanga chibaito Muganda chiri haramu. Asokaye jekeri abu yondo. Yeye tumiga chiwara bugoka. Tumayenti dala yeji ali. Ismaili bini gundi. Because if gachiwara bwago simanya gabu wangwa. Siga chiga dini. Dini fetusa kuwa manya malunji. Nsolo kubira Jakana. Naduli. Nende kako sempewa. Nga ndi musilamu ndi mukatuliki. Kitufu. Lwachi tuneba St. John. Orayi wetupaka kasi bagundi. Bagundi wanu tuina manya malongofu. Kati ne Nyerere tebalimu wade. Abali wamba saint. Nyerere. Nembazungu katuja Musa nganga ye Nyerere. Kubanga li bivari kakasidwa mbedini. Na hati inga Nyerere wabwe. Chizo kupacha ishi tegeza chilala. Nga chilala zano kubo musezi. Nechika kasibwa. Kasingo kusela. Obugundi. Oyo mukafiri Nyeri Obuganda. Elaba amu obwa saint. Tebama nyaruma ya Fembuganda. Tunza na kena nchana umuletano. Inaba katuli cholo kubate bakiza munkola ya abu akabaka. Bama nchimucha papa. Saint Nyeri tate kwa kubwe wanga. Tuwa tutegeda mawanga gafi. Kubango ya chasinzo kubanti. Ata Buganda. Indirekiti. Yakoze sobote ne Museveni. Awe your father wa abui. Mazima. Tulikuwa kifiazo. Nga wali wu nomla lagu wafude saint. Nga yali. Musebe niba saint beto walaba. Mubaganda ya nonya mwaba. Vigwe tuwaso mesa kuyali. Yali sekutari jeno wa amini. Chiwanuka. Yali yani. Gwe tuwaso mesa kuguya wechi monument. Nonya mwaba fu. Naba wubwa saint mu Uganda. Uli watu liyao nga wali wogo batu mkosa. Wakasisi yata abana Rwanda banne kuruobote. Museveni wa yajati ya mua wa magezi. Agenda kuongela kutaba ganda. Uba agenda kutaba naluwa. Na wa magezi gamu wa sigategi. Adivaiza ya mua wa adivaiza kutauti ya balala. Kuhanga mzijukire wa feo. Nga yugiru wako mumsajia. Yo mzivwenyo. Wakasisi. Na wewa evioku manjo. Kali omubia atambula na bashi. Na babi vandi. Kusizira kubigambe evio. Yeze salo mkanka. Kapita. Abadde muna mateka, atela social worker, sako psychologist ya masteringa, ekintu cha psycho zawa. Bantu abategeera ekitonunga no mitwe jina atela okutabuka, especially ya Jakana Sulaimani, Naduli, muna mateka. Katino yafuna muno norungu banguba, olusolo okutula mmotoka na atambula munsonga za mateka. Asobola okuddamu n'atandika okwekolerera empolampola ewatali bukake. So bw'oba oli eyo ng'olina ensonga z'amateeka muyisize ku ssimu ye abagimanyi oba togimanyi gimbuuze nja kuba mukutuusaako ate naye addemu ajje ekigere. Tubasiibudde mweraba.
jonyizo mukama Katonda yatotonda nenjawulo Ulisema zingana ya ugo chimanyi Averu avera nebyawe Chikatuka lebyo uwanga vyo bifuma Yajia ono uida lusifa Nusinza bali ya bazaru elie mitala Cheshile saga zivune nduate Kono wapo wafunzi ze kwanga Yugisa basajia banange Saba kabona tasi ze kwanga Alika wesa ya koze chamanyi Yubu wanga nafubabize Mkenjini ya kutene tochi Kajanyo tene